So bakadama, stop this nonsense. Bakadama, stop this nonsense immediately of saying free our king, free our king, free King Pressure, free King Pressure. I don't know you guys if you ever thought nti eno gye muli okukubira embeekulo, they can trace you ne bakuggulako emisango. By the time w'okomerawo mu ggwanga lya Uganda ne bakutuuza mu kayogiyogi w'ebigambo. I don't know oba ekintu ekyo mukirowoozaako nti musobola okuggulwako emisango, musobola okuvunaanwa nga mukomyewo mu ggwanga lya Uganda olw'okuvvoola kabaka. I don't know gye mwasomera, I don't know gye mwakulira, naye nze one thing I know for sure nti kabaka tavvoolwa, kabaka tebamuyisaamu maaso, kabaka tebamugeraageranya na muntu yenna. Kabaka aweebwa ekitiibwa, kabaka abeera wankizo nnyo mu ggwanga, oba waggwanga ki oba waggwanga ki. Naye ate mmwe ebyo byonna byonna temubitunulamu era mulwaga temubimanyi. Mmwe muyina kabaka owammwe gwe mwagala okutuusa ku Nnamulondo. Kiba kiragira ddala nti mwagala kulwanisa Nnamulondo oba mwagala kujja kabaka ku Nnamulondo ye, ekintu ekigenda obbasuula mu bizibu. Tubawarninga nnyo ne tubagamba mulekere ngaawo okubuukirabuukira etokota. Don't just jump into fire nga totegedde. Don't jump into fire nga totegedde. Omuliro ogumu that you jump into gugenda naawe kukwokeramu nga gwolowooza gwokya oyo yekka agutandise, naye n'otamanya nti gusobola n'okwokya abo bonna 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 abagwetoolodde. Yenze Shila Adita. Pressure ku Pressure yeetaaga saala zammwe. Mumusabire, mumusabire nnyo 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 nnyo. Yeetaaga saala zammwe kubanga omusango gwaliko, omusango gwa Pressure ku Pressure guli ku ddaala ly'abantu bayeekera, abayeekera bunnamulondo, abaagala okuyeekera Nnamulondo, lye ddaala ly'omusango gwa Pressure. Ate abantu abavunaanyizibwa ku kukwatibwa kwa Pressure yemmwe bakadaama, yemmwe abavunaanyizibwa ku kukwatibwa kw'omwana ono. Era ekintu kyonna kyonna ekimutuukako, for us we are looking at you, kubanga yemmwe bantu abatuula in the background ne mutandika okuwaga this kind of boys abakozesa social media ne mumugamba, "Talk about this. Why don't you talk about this? Talk about kabaka, talk about this one, talk about this one." Naye nga you don't know you're pushing this person into hell. You're pushing this person to the end of his life or her life. Kyova olaba tubasaba baddiya, ebintu nga bineno mubikomye immediately. Mukomye ebintu bino immediately. Mulekerawo okupikaapika bannammwe. Omuntu omulagire avume kabaka, naye nga gwe wali okirabyewo okuvuma kabaka? Okuvumwa kwa kabaka wali okulabyewa? Abakolera mu nsi ez'enjawulo, naddala ezifugibwa bakabaka, ebintu bino mubiraba nti just n'okuzanyisa obuzanyisa ekifaananyi kya kabaka kikussa. Okwogera ku kabaka ekintu kyonna ekibi kisobola okukussa. Kati wano we neebuuliza, obuvumu mubujjawa nga mmwe ne mutandika okuvuma kabaka n'abantu be abamwetoolodde, okuvuma Nnamulondo ya kabaka n'okugirengeza? Mmwe amaanyi ago mugajjawa? Temuliimu kutya? Temulumirirwako families zammwe, bazadde bammwe, n'ogamba, "Bannanga, bwe ndikeera ku makya abambowa ne bannona wano ewaffe, kyekigenda okuddako?" Ate biyinza obutakoma ku ggwe wekka, wabula ne bitwaliramu n'olulyo olwo. Ebintu byedda eby'obwakabaka ng'obwo, bw'oyeekera obwakabaka bakutta, teekako n'omusaayi gwo gwonna ne bloodline yo yonna. Awo nno we tubasabira, ebintu nga bino eno ebirimu okuvvoola obwakabaka, simanyi okukola bino, okulengeza obwakabaka, ebintu ebyo mubyesonyiwe. Musigale mu kwevumanga mmwe mwekka mwekka. Abantu mwevume, mwefiireko, naye nga abantu ngaabo, naddala ab'olulyo olulangira, mubavuddeko. Ebyo ebyatuuse ku Pressure bitono, naye nga one thing for sure I know nti nammwe gye munaakoma okukola ebintu ebyo nti "Free our king, free our king," you will be answerable immediately. You come back bakubuuze, "Ani yakugamba nti ono ye kabakawo?" So badiya, mubeere beegendereza nnyo. Temumala gasamwasamwa na bigambo, temumala gabuukirabuukira bintu, mugenda kufuna obuzibu. Kansuubire nti one word for a wise is always enough. Yenze Shila Adeta.